magezi gasobola kugweyiyiza nga tatubuulidde. Kwe kutuma omubaka sallallahu alaihi wasallam ne bannabbi baganda babamusooka batutegeeze lwaki ku nsi kwetuli, ate batubuulire nti tuliiko ffekka. Waliwo baganda baffe batalabikako nga bo batulaba, n'atutegeeza a'udhu billahi minash shaitani rrajim wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Saakola majinni, saakola bantu illa liya'budun, okujjako nga njagala babeere abawulize eri ebiragiro byange, babeere ku nsi nga bakola nga bwemba ndagidde. Kyembaganya obutakola tebakola, kyembakkiriza okukola bakikole, bakolere ku programu rabbani eya Allah jalla jalaalu. Twebaza baganda baffe abathuraya abakoze omulimu omunene mu kusaasaanya da'wa, ne babeera nga bakirabye nti kya buvunaanyizibwa okubeera nga batuusa ku buli musiraamu omuto n'omukulu, omuvubuka n'omukadde, gamba omukyala n'omwami, bamutuuseeko ekigambo kya Allah jalla jalaalu. Tubeebaza ebiseera n'essente n'ebirowoozo bye bateekamu. Olwaleero twagala nga bwe twolekedde omwezi gwa Ramadan, tulabe Allah jalla jalaalu mugamu ku mateeka ge yatugamba tulina okutambula nga tugatadde mu nkola. Yatugamba tukole tutya ku tteeka erikwatagana n'okusiiba. Singa yakitulekera n'atugamba nti musiibe, tetwalitegedde butya bwe tuteekwa kusiiba. Twali awukanye, abalala ne basiiba nga bwe balabye. Naye yatuleetera nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'atuyigiriza butya bwe tuteekwa okusiiba. Tutandika ddi, tukoma ddi, bwe mbeera nga sifunye busobozi busiiba mu tayimu eyo naakola ntya. Allah jalla jalaaluhu asinga okumanya embeera zaffe n'atulambululira. Katulabe aya za Qur'ani zino. Suratul Baqara aya 183 A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu, abange mu abakkiriza. Ekitegeeza atali mukkiriza bino ebigenda okwogerwa biyinza obutamukwatako kubanga ye kyewaggula ku nsi yeeyisanga bw'alabye. Naye agambye abaasalawo okubeera abawulize ne mugoberera Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe mbatumidde, mwabali mu kiraasi eyo mmwe bempita, nga muteekwa okubeera nga mumugondera, ne muteekwa okubeera nga mutambula nga bw'aba abalagidde okutambula. Abakkiriza muwulirize ebikwatagana n'okusiiba kwammwe. Kutiba alaikumus siyaamu, mulalikiddwako ng'etteeka, si kyeyagalira okusiiba. Buli muntu yenna ali mu ddiini ey'Obusiraamu neyakagiyingira aba amanyi butya abasiraamu bwe basiiba. Tusiiba okuva ku kusala kwa mmamba paka enjuba lw'eneegwa, nga tetulidde tetunywedde, wamu n'okwogera ebigambo ebyansumattu nga nabyo tubisiibye. Ebikolwa eby'obufumbo tubisiiba. Obudde obw'emisana. Ya ayyuhalladhina amanu, abakkiriza. Kutiba alaikumus siyaamu, mulalikiddwako etteeka kusiiba, si kyeyagalire. Kasitoga nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, oba omaze okuyingira mu lugo Busiraamu nga mu bimu ku byoteekwa okukola, kutiba alaikumus siyaamu, mulalikiddwako etteeka liyitibwa kusiiba. Teri kulya, teri kunywa, teri nsonga za bufumbo mu budde bwa misana. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, si mwe musoose muteeka kusiiba
nga bwe kyalaalikibwa ne kibeera kya bwatteeka ku baabasooka okuyita mu nsi wano. Bajjajjaffe baasiiba abaaliwo nga nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tannatumwa baasiiba, naye ensiibo eyaffe yenegenda okutubulirwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakadde baffe bye baasiibanga obusiraamu tebunnabeerawo, Allah yasinga okumanya ensiiba gye yali abalaaliseeko. Mulaalikiddwako okusiiba nga buli mukkiriza ayita ku nsi wano abaabasooka okubeerawo kye kimu kye baakola. Si kipya gye muli, ate si kibonerezo, wabula kabonero akongera okulaga obunywevu bw'obukkiriza bwammwe mwoyo gwe mukkiririzaamu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Njagala ndabe obukkiriza bwammwe n'okutya kwammwe Allah kuzitowa kutya, kubanga ibada y'okusiiba ekulaga ddala mu bwerufu nti otya Allah. Emmere ogiina, omukyala waali ewaka, amazzi weegali ewaka, nga tewali muntu yenna gwasigaddewo ajja kukulaba ng'olidde oba onywedde oba olina kyokoze ekitta okusiiba, naye byonna n'obyerekereza la'allakum tattaqun. Awo wensinga okulabira abantu abatya Allah. Okusiiba kyekintu ekitaliimu kugaa nti kabandabe, wabula omwoyo gwo gwennyini gukulaga nti kati kyokola tekiriyo. Neweerekereza emmere, neweerekereza okunywa, neweerekereza ebyamasanyu eby'omu maka. La'allakum tattaqun, njagala ekyo nkibataddeko, musiibe mwerumye, njala ebalume. La'allakum tattaqun. Awo njagala okulabira abatya Allah jalla jalal. Bwe wawagamba nti oli musiraamu, njagala obusiraamu bwo mulabire mu nsonga eyo. Bwe waga nti oli mukkiriza ng'okkiriza mu Allah, okkiriza nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okkiriza mu kitabo kiyajja nakyo Qur'ani, njagala nkulabire mu kusiiba wano kamu ku bubonero mwendabira abatya Allah. Abantu ba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawulize nga nze naawe, naye waali egombye okumanya okusiiba nkutegedde nsiibe ennaku mmeka. Allah jalla jalaalu n'atugaa nti ayyaman ma'dudat. Ennaku mpa zifaanana, sibalirwa ku ngalo. Ziyinza okubeera nga tezenkana na zino ze tulimu eza kalantiini wa korona. Korona ye wa 32 ma'dudat, naye wano ennaku just 329. Kisoboka ng'abantu bwe baali batakisuubira nti kisoboka okusiiba okukola. Abantu baali tebasuubira nti kisoboka okusiiba amazina. Abantu baali tebakisuubira nti kisoboka okusiiba emizannyo n'emipiira. Abantu baali tebakisuubira nti kisoboka okusiiba ewaka. Abantu baali tebasuubira nti kisoboka, Allah n'akireeta ne kirabika nti kisoboka. Bangi batya okusiiba nti seeka musobola mutya okusiiba. Kisoboka nga bulaba tusobodde ekya corona virus, naye tusobozesa bulijjo bye tutasuubira nti bisoboka ne bisoboka. Ne Allah jalla jalaalu bwe yeewuunya nti kisoboka kutya okusiiba nga tolidde, Allah akulaze nti bulijjo by'osuubire bitasoboka bisoboka, singa kibeera nga oli mwakatya Allah. Ayyaman ma'dudat, ennaku mbale bubazi bw'ozikompeyalinga kuziba kukkiriza okulya mu mwaka na zino z'oteekwa okusiiba, nnaku mbale ntono nnyo. Allah yali ategeezaamu okulaga nti nnaku ntono kwezo ezikukkiriziddwa okulya. Faman kana minkum marida, Allah yasinga okumanya embeera zaffe, kubanga oluusi tubeera abalamu, oluusi ne tulwala. Kibuuzo kyali badde kiri mu ddiiro, n'akyanukula nga tonnabuuza nti ne bwe nnaabeera mulwadde, kubanga obulwadde baati ku bulamu bwaffe, lwaliro obeera omulamu, enkya n'obeera omulwadde. Naye Allah akyanukudde tonnakibuuza, n'akugamba faman kana minkum maridan, omuntu mumwe abakkiriza alyesanga nga mu ssaawa y'okusiiba mulwadde, ekituufu nga tasobola kusiiba olw'obulwadde, aw ala safarin, obanga ali ku safaari, ali ku lugendo, naddala ng'eŋŋendo Qur'ani we yakkira
safaari zaali za kutambuza bigere nga za coronavirus. Tetujja kugamba nti lya oliriwanga sukaali awonye. Bw'olaba ng'oli mu mbeera eyo eweddemu essuubi ly'okuwona, Allah naawe akutunuddemu. Olw'obukulu bw'okusiiba teyakulekerera awo, n'agamba fafidiyatun, awo bajja kutuweerayo omutango. Atasobola ng'alidde mu Ramadhaani kuliwa olw'embeera nti tekyamuvaako, oyo tebamulekedde awo olw'obukulu bw'okusiiba n'empeera eziri mu kusiiba, ate naye bamuzizza ku pulaani B. Gw'atasobola fafidiyatun, ojja kufunayo omutango gwowa taamu miskinin, funayo masiikini gw'oliisa. Oliise masiikini gw'ojja okuliisa nga buli lunaku lwo luzitowa masiikini. Allah yabakola bamasiikini nga bangi, tusobole okubakolerako emirimu egyo egitasobose kukolebwa mu biseera byajo nga guno. Baga noonyayo masiikini gw'olabanga embeera ye asiiba naye yeeyiyo, omuyambeko mu kusiiba kwe, ojja kuba osiibidde mu ye. Ojja kuba nga ofuna empeera z'omuntu eyasiiba ng'ozifunira mu ye. Noonya masiikini yasiikini obulungi omuliise. Bw'oba olina empisa tewalibuuzizza nti muliise eki, naawe era ogeraageranya n'ogamba nti masiikini nga baba masiikini baate balya nnyo okusinga batali bamasiikini. Bw'atali masiikini oli ekyemisana n'ekyeggulo n'ekyenkya n'obukimpwanki, naye masiikini ye olumala obuugi bw'ekyemisana tamanyi kinaddako baana ali ekyeggulo, ekitegeeza nti ayina enniya ey'okulya buli ekiba kiyise mu maaso ge. Noonyayo masiikini, noonyayo omukyala nnamwandu bba yafa, ayina abaana, oba wa luganda lwo oba neighbor oba ali mu kitundu, omwekwate. Ti Ramadhaani eno nnamwandu gwe n'abaana musiibe nze ndiwo kulwamu. Bw'oba olina obusobozi obugazi obawenga emmere ebamala olunaku. Bw'okola ekinene Allah ayongera okusanyuka. Obagerere nti bano famire yaabwe kilo z'omuceere zibajja kumalawo 3 buli lunaku, ekyemisana n'ekyeggulo, gamba ddaaku mu kusiibuluka n'eddaaku, obatereko ne kilo y'ebijanjaalo. Olwo olumanyi nti ntusiibye. Naawe osavuwaze olunaku lwo oluteekemu ebirungo eby'enjawulo ebisukkiridde ku ekyo kye baakupimira shar'an mu mateeka. Allah jalla jalaalu aga nti weekwateyo gwe atakyasobola kusiiba omunaku. Oli wa ddembe okukimuwa on daily basis nti nze buli lunaku munonangayo kilo 3 ezaki eza muceere oba ez'akawunga oba ettooke eribamala, then ne kilo yaki. Bwe bagamba okuliisa masiikini, okuliisa kwawukana okusinziira eggwanga ku ggwanga. Waliwo bannaffe nga balya mugunu, waliwo bannaffe nga balya kasooli, waliwo bannaffe nga balya kawunga ka muwogo, waliwo bannaffe nga balya obulo, waliwo bannaffe nga balya tooke nga baawano. Masiikini w'e Buganda azitowa kubanga yayagala tooke n'ensanyuse oba enva z'ekinyeebwa, n'akakasa nti omukazi ansiibiddemu, Allah amusasula obulungi. Omusajja ansiibiddemu, Allah amusasula obulungi. Omuliisa ekyo ky'olaba mu magezi aga bulijjo okusinza ku busobozi bwo nti kimusobozesa okubeera nti akirya n'akiyimirirako. Bannaffe oba oli Abawarabu ate bo bwe wamuwanga entende nga kiwedde kiro 1.5, omuntu wemu esobola omumala, oba kiro 2 oba 2.5 oba 3, omuliise endiisa naawe gy'okakasa nti omusajja ono masikini muliisizza olunaku lwange nga bwe luli oluzitowa. Allah nga bw'atansonyiwa n'aŋŋamba nteekwa okusiiba, naye ng'okusiiba kwange kuli mwono, muyambeko akusiibiremu olulwo n'olulwe, abeere nga eyafuna empeera ezize ate naawe ng'ofunye mu ngeri y'okumuyambako. Miskinin, oliise masiikini. Tukirabye nti bakugambye kuliisa masiikini omu kilo 2.5 oba
oba kilo 3 naye Allah agamba faman tatawaa omuntu akola ekisinga ku ekyo ne yeetuma baga ekyetume tekikalaza nze ngambye masiikini omu faman tatawaa khairan omuntu bwe yeetuma ekirungi kitegeeza ki nti n'osukka ku masiikini omu n'osukka ku kigere shariya kyekugamba gwe tulaba nti ekyo gw'okyetumye naye oyongedde ku kye bakulaalikako n'oyongerako ekirungi kye weetumye naaga nti fahuwa khairun lahu ate ekyo kiba kirungi nnyo gy'oli bakulagidde masiikini omu gwe ne weeteekako kyeyendere noga nti nze masiikini nja kuliisa basatu ne weeyagaliza okukola ekirungi ekisinga ku shariya kyekutaddeko fahuwa khairun lahu oyongera birungi ku birungi nurun ala nurin oyongera birungi byo ku birungi wa antasuumu naye benzikiriza okulya olwa excuse ze mulina oli ku safaari kukkiriza okulya oliriwa oli ku mulwadde oliriwa olina obulwadde butasuubira kuwona gamba ngaobukadde naye ngaobukadde bwolimu si bwe bukuyenje budde nnyo Allah aga nti mu kifo ky'okuliisa mu kifo ky'okulya mu Ramadan wa antasuumu naye singa musiibye ne musiibira mu budde enjala ne balumira mu budde ne mukikwatira mu sizoni faman agamba atya wa antasuumu singa musiibye khairun lakum ate ekyo kirungi nnyo gye muli in kuntum ta'lamun singa mumanyi obuzito bwa empeera eziri mu kusiiba. Ramadan, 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ku mulundi guno nate twagala okwongereza ku kitundu kyaffe ekyasooka kusiiba omwezi gwa Ramadan nga Allah jalla jalaaluhu abakkiriza bwe yatukoowoola era naffe ne tuyitaba n'atubuulira amawulire ge yatuwulira nti kutiba alaykum siyaamu mbalaaliseeko kye bayita kusiiba kama kutiba ala alladhina min qablikum nga bwe nalaalika okusiiba ku baabasooka okubaawo. Omuntu bw'akubuulira nti ekintu kino baakikolako dda naawe onywera n'ofuna obuvumu nti ojja kumalako nakyo tekitandikidde ku ffe era batunyweza ne baganda baffe abayita wano ku nsi nti baakikola tekyali kibonerezo gye bali wabula obulungi bwali budda gye bali kubanga Allah jalla jalaalu yasinga okumanya wali obulungi bwaffe tayinza kutulagira kintu kukikola nga kitukosa wabula atulagira ekyo ekiyinza okutugasa wano n'enkya tukitegedde tetukitegedde naye ye mu kumanya kwe amanya nti abaakikoze aganyuddwa abaakirese ajeemedde mukama we era afiiriddwa. Tusaba Allah atuwe obusobozi Ramadhan atuwe obulamu obunaasobola okugisiiba atuwe n'obusobozi obwebyo ebiyinza okutuyamba kusiiba kwaffe ne tusiiba ekisiibo nga kiramu kirungi mukama waffe kimusanyusa nga kituufu. Aya gye twongerako kweri gye twasookerako nga Allah atukubiriza n'atulagira tusiibe era n'atugamba nti abataasobole nga muli balwadde, abataasobole nga mulina safaari
engendo zimutambudde nga teziibazobozese kusiiba bwe muna mulye mu Ramadan naye ennaku zammwe zemulidde muzibale mujja kuziriwa nga Ramadan eweddeko. Bwe ntwalira omukisa ate okunnyonnyola akantu kano nti okuliwa ennaku za Ramadan nga bwe liri ebbanja ate nga mu maaso eyo Ramadan ng'eweddeko tulinayo ze bayita sittati nga za sunna. Gwe munnange omusiibi mukyala mwami wandisoose kumala nnaku za Ramadan ziri farada nga tonnaba kwambalagana na kusiiba sittati, kubanga sittati si bbanja ery'obwebange wabula nnyongereza eyo ewerekera sunna ewerekera farada. Sooka omale okusiiba omwezi gwa Ramadan completely gugwe wali ennaku ze bakubanja ozimaleyo. Engeri gyazira ennaku omukaaga nnakwo mwezi mulamba not necessarily nti olina kusiba immediately ng'omaze Ramadan. Mwezi mulamba wooba ozisiibidde ate oli waddembe okusiiba nga bw'olyamu noga nti nja kusiiba nga bwe ndyamu mpummulemu. Oli waddembe ozizinga omulundi ogumu provided nga ziri muki mu Shawwal. Naye mbadde njagala okuwabulamu katono nti togeze okwambalagana ne sittati ng'okyalina ebbanja lya farada. Sooka farada ze walyamu zimale okuggwayo olyoke osiibe sittati, si kulwa ng'ofiira awo ng'obanjibwa ebbanja erya farada ate nga gwe wasiiba sittati. Kansuubire nti akantu ako kategeerekese mu ngeri eby'okwejjukanya. Allah jalla jalaalu aya eddako atugamba omwezi kuno mukulu ogwa Ramadan gwe tusiiba, naye eddiini y'Obusiraamu nga bweyogerera mu lulimi olufunze naddala olwa Quran, hadisi ne zijja ne zigaziya ekyo ekibadde kifunziddwa, ate ne hadisi ziyinza obutamalaayo olw'okubeera nti Allah jalla jalaalu yayagala tuyisize mu bwangu. N'atugamba ti shahru Ramadan, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, omwezi gwa Ramadan guno Allah jalla jalaalu gwe yatulalikako okusiiba ennaku 30 oba 29 gulina ebintu ebikukunavu mu gwo nga bisobola okutegeerekeka mu magezi g'obuntu, wadde nga ate gulina n'ebikukunavu mu gwo ng'amagezi g'obuntu gasobola okubitegeera oba okukkiririzaayo olikitegeera. Allah jalla jalaalu ng'akuwadde okutegeera okw'enjawulo wano oba eri. Allah jalla jalaalu agamba shahru Ramadan, omwezi gwe mbalaliseeko musiiba ogwa Ramadan, alladhi unzila fihi alqur'anu, gwe mwezi ogwo mwe nassiza Qur'ane. Ekigambo ekyo nakyo kikulu. Ekitabo kya Allah alladhi la raiba fihi, ekitaliimu kakunkuna, nga buli kyekyayogera kituufu, buli kyekyatubulya ge mazima. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan, ekitabo kino kyajjulamu mazima na bwenkanya. La mubaddila likalimaate, ate nga tewaliwo alisobola kukyusaamu wadde okwongeramu. Allah jalla jalaalu n'atuwa ekkula ly'ekitabo kino. Allah jalla jalaalu n'atugamba inna nahnu nazzalna dhikra, ffe twassa Qur'ani erimu ebibabuulirira, wa inna lahu lahafidhun, ate ogw'okugikuuma nagwo gwaffe. Ereke kubeeramu nnyongeza, ereke kubeeramu bukendeevu eri abo abagiinako ennugu n'ensaalwa. Baagala ogikendeeza neegaana, baagala okwongeramu ne bigaana. Lwaki? Eri protected. Allah jalla jalaalu yagikuuma. Ekitabo eky'obuvunaanyizibwa bwe kityo ekiriko obukuumi bwa Allah
nga ye yennyini yayogera nti nze kagikuuma kitabo kya bbeeyi. Ebitabo byonna ebiri ku nsi ebyali bibaddewo bannannyini byo bye baabikuumanga. Bwe baavaawo abaddawo baagenda bongeramu bye baagala ne bajjamu ne basokolamu ne bateekamu ebirowoozo byabwe, ne batandika okuteekamu n'amabaluwa g'abantu ge baawandiikira abeegindi, baluwa bubaluwa. Naye kino ekya Allah buli aya evaayo qaala Allahu ta'ala, Allah baatu bwe yajogera. Kakali bwe tuba tulina ekitabo ekyekkula bwe kityo, olunaku lwekyakka Allah jalla jalaalu atubuulidde omwezi mwe kyakkira. So nga ate si ekyo kyokka, mu ayaati nnyingi atubuulira n'ekiro mwe kyakkira. Allah atugambye shahru ramadana, omwezi gwa Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, gwe omwezi mwe nassiza ekitabo kyammwe Quran, ekirimu amazima, ekirimu obwenkanya, ekirina obukuumi bwa Allah. Nakisiza mu mwezi gwa Ramadan, omwezi guno gwe tugenda okusiiba. Tusaba Allah gututuuseemu, tukoleremu by'ayagala, abyongere ku minzaani y'ebirungi byaffe bye tukulembezza okukola. Ate ne bye twakola nga bikyamu twegayirire mu mwezi guno atusonyiwe, kubanga innahu kana tawwab, innahu Allah jalla jalaalu kana okuvedda tawwaba, nakkiriza okwenenya kw'omuntu aba yenenyezza. Wa huwa al-ghafuru rahim, musonyi. Mu mwezi guno gwe tugenda okulumwa enjala, ng'etuluma ku lulwe, tulumwa ennyonta ku lulwe, amasanyu tugesonyiwe ku lulwe. Tumusaba ku lwebyo byonna nga tubikola ku lulwe, atusonyiwe ebiyitidde omwaka, atusonyiwe ebitamusanyusizza, bye tukoze nga bimusanyusa abikkirize, atusasule musera olw'obukulu bw'omwezi, kubanga gwakkiramu ekitabo ekikukunavu, ekitabo ekirina obukuumi, shahru ramadana, omwezi gwa Ramadan, alladhi unzila fihi alquran. Okutubuulira ensonga eyo kwali kwongera kulaga kinyusi na kwongera birungo mu mwezi guno, kwongera okubeera nti gufuna ekifo ekyenjawulo mu mitima gyaffe, kubanga gwakkiramu ekitabo ffenna kye tukkiririza, ate nga kiva eri Allah jalla jalaalu, kakissa nga kiva gyali. Mukama waffe n'agamba ng'ekitabo kino nkibaleetedde kijje kuno ku nsi nga kisse busi, sikiwandiikiddwa kuno mikono gy'abantu. Abantu bakola ensobe naye Allah takola nsobe. Abantu beerabira, Allah teyeerabira. Abantu batalamagga, ebyo Allah byonna tabirina. Yatuwa ekintu nga kyekyo, n'agamba ekitabo kyammwe omwezi gwe kyakkiramu, mwezi mukulu gwe gwa Ramadan. Mu butuufu Ramadan azitowa olw'emu ku nsonga ezo. Qur'ani yakka etukolera eki? Hudan linnaasi. Abantu baali tebasobola kufuna bulungamu nga buli omu alina endowooza ziye. Abantu balina endowooza ez'enjawulo mu mirimu egy'enjawulo. Driba bagirabanga entuufu, abalobwenzi babulabanga obutuufu, abalebisi agaberanga ebituufu, ebintu bingi, enguzi bagirabanga entuufu, yogera n'ebisigadde. Hudan linnaasi. Qur'ani eno yajjeewa abantu obulungamu, bagenda kutambuza batya obulamu bwabwe mu ngeri esanyusa Allah. Allah bw'ebanga emusanyusa, engeri gy'atulambulidde bwe tulina okweyisa, amakulu n'obulamu bwaffe bulina okubeera nga busanyufu. Mukama waffe tayinza kutuwa kigenda kukosa bulamu bwaffe. Allah atuwa ebyo ebinaatufuula abalamu, ebinaatuleetera obulamu obweyagaza, tusobole okuba abalamu, tusobole okutuukiriza etteeka kumusinza. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saakola majinni, saakola magege, saakola abantu, illa liya'buduni, okujjako kunsinza. Yalina otulaga bwe tunaamusinza. Amagezi gaffe tegasobola kutetenkanya nsinza bwe tunaamusinza. Njagala okwemu akafaananyi nti singa Allah
ayatuteekako buteesi tteeka njagala abantu mu nsinze nga muyita mu kusiiba walirabye ebika by'okusiiba okw'enjawulo ne tubulwawo okusiiba okutuufu okuva ku kwagundi okudda ku kwagundi. Abantu baali badde n'ebirowoozo eby'enjawulo naye Allah atugambye abala baalisibye mwezi guno abala mwezi guli abala basiba kwega twalifunye okusiiba okw'enjawulo naye yajja atuwonya okuta okubulubuuta nti oba tukola ekiro kyekisinga kuba bano bali basingako hudan linnaasi. Qur'ani yajja nga buli ekirimu buluŋŋamu eri abantu mu byenfuna. Qur'ani etuluŋŋamya minsaani ebeere nga ntuufu byopimiramu emirengo bituufu bw'otekera ekyo nja kukubonereza ojja kuba olyazaamaanyiza ojja kuba ovudde ku mulamwa empasa entuufu ennyambala entuufu ey'abakyala n'abaami enneeyisa entuufu. Omuntu bw'afa nga musiraamu nga mukkiriza byalese ng'emmaali attarika byalese aleka abaana aleka abakyala aleka abazadde n'aleka ebyobugagga abantu be ku byobugagga bwalese buli omu agenda kufuna kyenkana ki. Qur'ani neeyingirawo abazadde buli omu n'amuwa ekiki abaana omulenzi n'amuwa n'omuwala n'amuwa abazadde n'abawa mwana wattu omu ku bafumbo n'amuwa ku bya munne. Bw'aba musajja yagenze afuna ku byo omukyala afuna ku bibye n'omwami akola ki n'olabanga ebintu byonna bisengeke hudan linnaasi. Qur'ani erimu okuluŋŋamya abantu mu byensinza mu byenkolagana omuntu ne munne mu byemisango ng'onazizza omusango ku munne hudan linnaasi. Qur'ani ngireese mu mwezi omukulu ogwa Ramadan mwekidde ekimu ku birago obukulu bwa mwezi gwammwe nga Qur'ani ejjuddemu hudan linnaasi kuluŋŋamya abantu tulina ng'obulwadde bwa korona bwe tulabye virus nti batuluŋŋamya nti ekimu ku first aid bye tuyinza okukola precautions kulaba mu ngalo. Qur'ani yatulaga dda nti omusiraamu anaaba emirundi emeka 5. Omubaka yagamba araaitum njagala mumbuulire law anna baban hadisi egamba fima maana nti singa omu ku ffe ayina law anna naharan bibabi ahdikum singa waliwo omugga ng'omuntu aguyina wano ku mulyango wa bbali nga yaktasiru fihi kulla yawmin 5 marrat nga buli lunaku anaabamu emirundi 5. yabuuza basahaba omuntu anaaba emirundi 5 hal yabqa min darnihi shay'un waliwo ekko lyonna erisigala ku mubiri gwe. Basahaba ne bagamba la yabqa min darnihi shay, tosobola kunaaba mirundi 5 lunaku omubiri gwo ne gusigalako ekko. N'agamba fadhalika mislu salawati al-5, ekyo ekifaananyi ekyeswala 5 munaaba emirundi 5 temusobola kusigalako kko hisiya wa maanawiya. Lino lyolabako ne lyotalaba, ekko ly'ebyenzikiriza, ekko ly'emibiri tikugwako kubanga salata tanha anil fasha wal munkar. Qur'ani nerambulula ebibuzo ogifuna otya? Qur'ani nerambulula gwatayina mazzi ng'oyagala okusaala oba ogayina naye obulwadde bw'oyina tebukusobozesa kubeera nti okozesa amazzi osaale. Fatayammamu saidan tayyiba, funa enfuufu ennyonjo etali wakyafu, teri wali kinaabiro, teri wali kiraalo, tewasibwa mbuzi, tewateekwa kalimbo wa nkoko. Saidan tayyiba, enfuufu ennungi ogikozese ogenda osaale era oleke kumisinga swala. Wano kantwale ka point ka nti obulwadde bwazze tunaaba mu ngalo ne sabbuuni, naye singa sabbuuni mba simuyina ng'ate njagala okunaaba engalo. Obusiraamu butulaga nti ettaka eryo bwe liba ttukuvu nga jjonjo lisobola okukola mu kifo kya sabbuuni n'olikozesa ne likukolera, kubanga ettaka eryo lirimu eddagala lyali pulesinga mu busiraamu amazzi. Ate bw'olikozesa ng'olina n'amazzi ate gujabagira. Gwe tulaba mubaka bw'atugamba nti singa embwa oba embizzi emala n'ekomba mu bbaafu yo mu seppiki yo
ginaaza emirundi 7 esseppiki eyo ekombeddwamu ensolo eyo, naye omulundi ogumu ku 7 walitaddemu ettaka, whereby nti ettaka eryo lirimu eddagala erisobola okutta obulungi obuwuka obuvudde mu nsolo ezo bwe tutasobola kulabako. Omubaka yali amanyi sayansi nti waliyo n'obuwuka bwe mutasobola kulaba bilaini almujarrad n'eriiso lyo, ojja kuba obusse n'ettaka eryo. Era kyovulaba byonna ebifa tubiteeka mu ttaka, era mu myoyo gyaffe gikakasa nti awo kiwedde. Kati ettaka nalyo tulisobola oddikozesa ng'ekimu ekiyinza okutuyambako mu kunaaba ne tukula nga tukozesezza ettaka n'amazzi, litte viruses, litte bacteria zitasobola kukola ki kulaba na maaso gaffe obwali busawo. Hudan linnas, Qur'an eno yajja ng'ayagala obuluŋŋamu mu byensi, akuluŋŋamizibwa mu byensinza, omuntu ne katonda we, omuntu ne muntu munne, omuntu ne bia ne environment. Qur'an etuluŋŋamya onookolagana otya ne muntu munno, onooyisa otya ne katondawo, onookolagana otya n'ebintu ebisigadde ebitali bantu. Bayinaati wa bayinaati min alhuda, we wali obwerufu bw'obuluŋŋamu ng'okiggyeko nti buluŋŋamu generally, ate obwerufu bw'obuluŋŋamu ate buli mu Qur'an, kubanga buli lw'oyawukana ku Qur'an oba omaze okufiirwa ekituufu mu bituufu, naye buli lw'ogibeerako n'ogyekwatako yagalagaana omuntu agyekutteko fakad istamsaka bilurwati lwuthqa la nfisama laha, oba weekutte ku muguwa omugumu ogutayinza kukutuka kukuyiwayo. Qur'an teyinza kukuyiwayo. Obujulizi buzze buweebwa ku bintu bingi. Kati omwezi gwaffe gwa Ramadan mwe mwakkira Qur'an buluŋŋamu, obuluŋŋamu linnaasi, kobeere muntu oli musiraamu, kobeere toli musiraamu, n'okwata ebiri wano oba okutta obuluŋŋamu, kubanga ye yajja okulaga ekitangaala n'okwasaayasa ebika by'obuluŋŋamu eby'enjawulo mu ngeri ez'enjawulo, mu mbeera ez'enjawulo, mu mirimu egy'enjawulo. Bayinaati min alhuda, ebika by'ennyinnyonnyola y'obuluŋŋamu eby'enjawulo. Oba oyagala busuubuzi, oba oyagala byabufuzi, oba oyagala kiki, byonna bayinaati min alhuda, ennyinnyonnyola y'ebika by'obuluŋŋamu eby'enjawulo ojja kugisanga mu Qur'an. Walfurqan, Qur'an eno era yajja eyawulewo wakati w'ebyo Allah by'ayagala ne by'atayagala. Yes, byonna ye yabikola, naye waliwo by'atayagala, waliwo ne by'ayagala. Mu kulya, mu kunywa, waliwo ebikkirizibwa okuliibwa, waliwo ebigaanibwa okuliibwa, wadde nga ye yabikola olw'emigaso emirala ffe gye tutamanyi ye gy'amanyi, nga birina okugituukiriza mu ngeri yabyo eri emigaso egyo, naye nga si byakuliibwa, birina emigaso egitali kuliibwa. Si buli tetuli nga Bachina nti buli kyogwakolya buli. Qur'an yatuluŋŋamye byoteekwa okulya, byoteekwa obutalya, byoteekwa okwambala, byotalina kwambala, ennyambalayo, endyayo, empasaayo, engaba y'emmaali yo ng'ofudde, ebyonna. Walfurqan neetulaga kino Allah akyagala, kino takyagala. Bw'okola kyayagala oba omuwulize, omugondedde, ajja okusasulwa empeera y'abawulize. Bw'omala ne weetantala kyatayagala, gamba ng'okunywa omwenge, okulya embizzi, okuzannya zaala, ebyo byonna betingi, byonna Allah tabyagala, yadde ng'omuntu ye bimufaananiranga ebituufu. Allah abigaanye. Innama alhamru walmaisiru, betingi, zaala, emyeso, matatu kaadi, byonna ebyo, walhamru omwenge, byonna rijsu min amali shaitan, mirimu mibi, mirimu gya kika kya sitaani. Egyo temugikola ng'omanya yadde obwongo bw'obuntu bulabanga ekirungi okunywa, bulabanga ekirungi kuzanya betingi, naye ye Allah agaye nti yes weebiri, naye min amali shaitan, oyo kazambi agwa mu kika kya mirimu gya sitaani, n'agamba nti ekyo temukikola. Omukkiriza n'abamuwulize n'akola ekyo ekyetaagisa. Qur'ani yetulambulula obwongo bwaffe, waliwo bwe biraba nga birungi, naye ate Allah ye n'agamba nti ekyo sikyagala, temukikola.
wabula okubeerawo kwakyo nga nakikola waliwo duties endala wekigasiza eyo nga kyekoloobeza bwe kijja okukugasiza mu ngeri omweba endala ate nga nnungi. N'agamba nti wal furqan, Qur'an yajja etulage ekirungi n'ekibi nga ffungawo abantu tetusobola kubikolaki kubyerabira. Faman shahida minkum shahara, bannanga omwezi gwe gubanga gusanzeewo ng'alina obusobozi nga talina nsonga emugaana kusiiba ku nsonga ze twayogeddeko ng'obulwadde n'olugendo oba obukadde oba obulwadde obw'olukonvuba. Faman shahida minkum shahara, omuntu abanga asangiddwawo omwezi oba omwezi nga gukusanzeewo gwa Ramadan, falyasumuhu, oteekeddwa okugusiiba. Naye nziramu wadde mbakatiriza okusiiba, saagala ate mwette, wala tulku bi aidikum ila tahluka, saagala mwesuule mwekka mu ntata y'okuzikirira. Waman kana maridan, nkinoganya abeera nga omulwadde, obulwadde teri abupima okujjako gwe nnyini bwo gw'obwepimira nti nze tebunsobozesa oba bunsobozesa. Waman kana maridan, si muntu kuga ndi naye senga senyiga yekka n'olya mu Ramadani yekka, bw'abeera yekka gy'oli ate nze wange aba nfuukidde olumbugu. Obulwadde nnyini bwo yalina akabupima nti olwaleero ya rabbi siitawo oba olwaleero kansibe mpitawo. Man kana maridan, n'omuntu alibeera nga mulwadde, aw ala safari, oba alina safari gy'alina okutambula nga nnene tejja musobozesa kusiiba, alye faiddatun, ennaku z'aba alidde azibale, min ayamin ukhar, alizisiiba mu biseera eby'emyezi emirala. Lwaki Allah akola ebintu ebyo n'atuddiramu atadde etteeka? Waliwo etteeka erigamba nti idha dhaaqa ittasaa, abawusul fiqh bagamba embeera iza dhaaqa, embeera bw'eba efunze, ittasaa, shariya yeegaziwa. Naye idha tasaa dhaaqa, embeera bw'edda mu nteeko, shariya eddayo nekunyiga nekussa mu layini. Nti singa embeera ekufundirira oli ku lugendo, embeera nekufundirira oli mulwadde, eshariya ekuta neyeegazaanya nti lya naye ojja kuliwa. Naye embeera bw'evaawo, safaari ewedde, obulwadde buwedde, oddayo mu layini. Allah agamba nti ebyo byonna mbikola yuridu llahu bikum lyusra, Allah abaagaliza obwangu kuno ku nsi, si kkomera eddiini, si kkomera. Allah yuridu llahu bikum lyusra, Allah abaagaliza eddiini eno mugifiiringe nga si nzibu. Wala yuridu bikum lusra, tabaagaliza ki? Tabaagaliza bukalu bwo, okuwulira mu ddiini ye bukalu. Aya z'okusiiba nga nkyaziyimirizaako awo, ate tulinayo hadisi ezijja ne zeeyongerako okwasaayasa, okuluŋŋamya, okugaziya embeera ezikwatagana n'okusiiba. Naye aya nyingi bannange, nyingi nnyo. Ekimu ku biraga akatalekeka nti mu Ramadan oba oli atuyinza obutafuna budde oboogera ku kiseera ekyo, mu Ramadan mulimu ekiro buli musiraamu kyamanyi obulungi kye bayita ekiro kya Lailatul Qadri. Ekiro Allah jalla jalaalu mwagerera omukolerwa budget ensi bw'eneetambula ey'omwaka ogwo. Allah jalla jalaalu atubuulira nti Qur'ani eno inna anzalnaahu, mazima ddala Qur'ani yammwe nagisse, eriko n'essuula muzima, essuula emu ku ssuula entono ezimanyiddwa n'abaana baffe. Allah n'agamba nti inna anzalnaahu, mazima Qur'ani eno twagissa fi lailatil qadri. Wali atulaze omwezi nti Qur'ani eno yakkira mu mwezi gwa Ramadan, naye ate mu mwezi najjamu ekiseera ekiri specific nti yakka kiro. Mu kiro ekyo Lailatul Qadri, ekiro omusomerwa bajeti. Ensi zonna zirina olunaku lwe zisoma bajeti eneekola omwaka. Ne Allah jalla jalaalu bajeti ye ey'omwaka esomerwa mu kiro ekyo ekya Lailatul Qadri. Ne bagamba nti enkuba eneetonya yenkanawa, omusana gunayekwako gutya, abagenda okulwala kansa, abagenda omungona,
aba korona, abagenda okuwona, abagenda okufa, byaggwa dda mu lunaku lwa Laylatul Qadr luli oluwedde. Abagenda okutuuka ku kino, abagenda okufuna kino, abagenda okufiirwa kino. Ekiro ekyo kiri mu mwezi gwa Ramadan, Laylatul Qadr. Wama adraka, nayinza okubuulira obukulu bwekyo kyetwogerako, ma Laylatul Qadr, yezitowa ki Laylatul Qadr. Teri ayinza kumanya bunene na bukulu bwakiro ekyo era okujjako nnyini kyo. Ebimu ku birago obukulu bwakyo abukubuulira, wadde nga akubuuliddeko ebikulu ebira n'aleka. Laylatul Qadri khairun, ekiro ekyo kye bayita Laylatul Qadri, ekimu ku birago obunene n'obukulu bwakyo, bw'oba okipimye n'emyezi egisigadde, kiro kimu ogenda kukipima na myezi. Ekiro kimu ogenda kukipima na myezi. Ne bwe gwali badde ekiro kimu okubeera nti kwenkana omwezi gumu kyali zitoyi. Naye ekiro kimu Laylatul Qadri Allah mwakolera program z'omwaka, khairun, obulungi obukirimu, nga bw'oba okikoleddemu omulimu gwonna obulungi bwe guzitowa, khairun min alfi shahrin. Ekiro kimu kigeraageranyizibwa n'obulungi obusinga obuli mu myezi 1000, myaka 83 plus, gy'otagenda kuwangaala. Ne bw'oba ogiwangadde ogiwangaala oli muwungutufu, okuze owumbye. Naye butya ng'oteebera Laylatul Qadr mu buwangazi bw'emyaka 6 Allah gyakuwadde, n'oteebera Laylatul Qadr 10, n'oteebera Laylatul Qadr 20. Allah agambye nti abantu si ffe twabalyaza amaanya, twabanyonnyola obuluŋŋamu. Mu kitabu kyaffe Qur'an ne tubanyonnyola buli kika kya buluŋŋamu. Ayagala faman shaa falyu'min, ayagala akkirize, waman shaa falyakfur, ayagala agaane. Abakkiriza weebali, abaagaana weebali. Abakkiriza beeyagala, bagenda kujaganya nga balaba amakulu ag'ebyo Allah n'amakungula g'abatuusizzaako. Laylatul Qadri, ekiro kimu, si mwezi, ekiro kimu ekyo, khairun, obulungi obukirimu, bulungi okusinga min alfi shahrin, emyezi 10. Ekimu ku birago obukulu bw'ekiro ekyo, tanazzalul malaikatu, bamalayika bakka okuvaawa eri Qur'ani gye yavwa, okuva eri Allah jalla jalaalu. Okitegedde tokitegedde si gwategeera ennyo, nti kyotategedde tekiba kituufu. Mulimu ebitajja kutegeerebwa, naye nga Allah jalla jalaalu ajja bitegeeza abaana abayagadde obitegeera. Tanazzalul malaika, bamalayika bakka, warruuhu, nga ne kabwejumbira Jibuliru, fiiha mwali baliko out. Tanazzalul malaikatu warruuhu fiiha, malayika Jibuliru mwali, nezi malayika zitamanyi muwendo. Ekimu kubikulaga nti Jibuliru si mmere, mu bunene bwe kwolwo atambulako n'abalala ne bakka. Naye nga lwaki basse, min kulli amrin, buli kyonna kye bakola, buli kyonna kye babeerako, okuva ku kukka kwabwe n'entambula yaabwe gye baba batambudde, byonna nga biriko ekiragiro kya Allah. Naye nga mu kiro ekyo salaamun hiya, temuli kabenje eri baana Adamu nti bamalayika Jibuliru tatera kumala gajja, ndi Jibuliru kaze tuluguddeko. Ekiro kya Laylatul Qadr bamalayika bakka ne Jibuliru nga mwali, naye salaamun hiya, kiro ekyo tekibeeramu buzibu, kiba kiro nga basse mu ngeri ya mirembe, tebasse mu ngeri ya kuleeta bibonerezo. Ekiro ekyo kyennyini kitandika ddi? Okuva mpaka hatta matla'il fajr, mpaka alfajiri lwekola ki? Okuva lwe kitandise hatta matla'il fajr, okutuusa alfajiri lweneekola ki? Lweneevaayo. Ekiro, noting ekigambo ekiro. Ekigambo kiro kitandika ddi? Ekiro kitandika okuva we tusiibulukukira ne kikunnumba awo wonna tuba tukibeeramu hatta matla'il fajr,
paka alfajiri lwenekola ki lwenekuvaayo awo wonna Jibuliru tuli naye ne bamalayika webali naye nga salaamun hiya. Si kiro nti basse kuleeta bibonerezo, si kiro nti bazze kuleeta bizibu eri bitonde. Kiro kyonna kibeera kisiraamu, kibeera kya mirembe okuva we kyatandikidde hatta matla'il fajr. Era hadisi nyingi ziga nti man qaama omuntu ayimirira lailatul qadri ekiro ekyo nayimirira nasaalayo Allah zamusobozesezza okusaala imanan ng'akikoze olw'obukkiriza bw'alina mu kiro ekyo Allah kyeyamugamba nti kikulu, ng'akikkiririzaamu mu bukulu bwakyo n'obuzito bwakyo n'obunene bwakyo, wa ihtisaaban n'ayimirira ng'akibala nti Allah ajja kukibala akimubalire amusasulemu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbe, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbe. Akoleramu ibada y'okuyimirira n'asaaliramu Allah swala z'aba amusobozesezza ng'akikoze mu bukkiriza, ng'akikoze mu kuba n'essuubi nti Allah bw'ali mubala alifunamu ekisinga. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, n'amazambi g'okulembezza okukola Allah jalla jalaaluhu mu mwaka agakusonyu. Tusaba Allah atuwe okuteeba ekiro ekyo. Hadisi nyingi zoogera ku kiro ekyo. Kibeerawo lunaku ki? Ekiro ekyo kibeerawo lunaku ki? Hadisi za bika bya njawulo naye nga ezisingako ekinyusi zitugamba fil ashri al awakhir, fil witr fil ashri al awakhir, 10 erisembayo mu nnaku ez'ensobi. Ate ekyomukisa omubi ate tubeera mu dduwa empitirivu ate nga za misana si za kiro. Subhanallah. Lailatul Qadr ekiro ekyo ekyebbeeyi ekyo Allah mwakolera enteekateeka ze ez'enjawulo eza buli mwaka. Ate ffe tubeera mu hadisi ezitusuubizibwa okubeera nti mu nnaku 10 ezisembayo ez'ensobi bannayuganda ate we baafunira omukisa ogukola amaduwa nju ku nju ate nga bagakola budde bwa misana. Mwana wattu ne balya ne babuukuka abamu Lailatul Qadri ne bayitako ne bafiirwa ekintu ekikulu ennyo. Omwezi gwa Ramadhaani gwonna gwa dduwa. Saba mu ngeri yonna gy'oba osabyemu. Okulinda abamanyi bajje batusabire ng'ate bali bize ku maduwa g'abanene. Kikeereyo abana abaafanga banafunafu oba abazaala abaana abanafu bo ne batafuna mukisa. Bw'oba okimanyi nti famire yammwe muli banafunafu, baseeka bajja kuba ku maduwa g'abanene. Mwe mutandikireewo okusaba Ramadhaani okuva lwetandise nga musabira bakadde bammwe, rabbi gafirli wal walidayya, rabbi gafirli wal walidayya, rabbi gafirli wal walidayya. Eyo nedduwa bannabbi abasinga obungi gye baasaba. Genda mu surati Nuhu ojja kulabanga eggwako bwe yamala okusabira abantu b'okuzikira n'agamba rabbi gafirli wal walidayya, aye Allah ntunulamu mu ngeri y'okunsonyiwa, ndi kitonde ekisobya, ebitagenze bulungi nsaba onsonyiwe, wal walidayya, ne taata ne mama. Bw'abanga Nuhu yasaba eyo n'asabira taata we ne mama we mu ddoboozi erisinga okuba effunda, gwe dduwa yaseeka ogyagaza ki ate nga talina budde bwo olw'okuba nti famire yammwe njabayaba eri ebasizoni y'abamaseeka nga bali mbagagga. Rabbi gafirli wal walidayya, rabbi gafirli wal walidayya, rabbi gafirli wal walidayya. Ayi Allah nsonyiwa ne taata ne mama, ayi Allah nsonyiwa ne taata ne mama, ayi Allah tutunule. Eyo dduwa gye batuwadde. Yate edduwa era bannabbi, rabbi gafirli wal walidayya waliman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Nuhu alayhi salam yasabira abantu bazikirire, n'agamba abakkiriza abakazi n'abakkiriza abasajja na buli ayingidde mu lyato lyange naye mutunulemu. Kati naawe oyinza okukoppa dduwa ya Nuhu noga nsinze ngenze nayamuzeeyi
ne rabbi ghfir li wal walidayya walil mu'minina wal mu'minat. Ayi Allah nsonyiwa tata ne mama na buli mukkiriza ali munsi wano mukkiriza omusajja n'omukazi maawe yeddwa temala ekulindisa seeka na kabaani bakulyeko emmere yo ng'ate ogenda kikola olunaku lumu eyo gwe gisaba okuva Ramadhaani lwetandise ne mu sitati ogiyingizeemu ne mu nnaku endala ezisigadde teriiko wuzu teriiko kifo wejjuukiridde nga gw'ogitema. Rabbi ghfir li wal walidayya bw'obanga obusiraamu obuluddemu gaziyaako rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ekyo kyammwe abaludde mu busiraamu naye munnaffe ono yasiraamuse eggulu akyalimu ayakakomawo yali yabivaako rabbi ghfir li wal walidayya maama kikulema okukwata engeri oluwalabu kye lutali lulimi lwaffe bwe biba bikulemeredde ng'okyatoba nabyo paka lwe binaateriira lomba edduwayo mu Luganda ayi Allah nsaba onsonyiwe ebitagenze bulungi nabwe ekito ne taata ne maama ku bitagenda bulungi oba baawe bali ku bitagenze bulungi oba baafa ku bitagenda bulungi kyogera emirundi gy'oyagadde ng'oli serious ng'oli mwewombeefu omaze okulya ddaago rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Omwana omulongoofu teerabira bakadde be talinda kumala kufuna mbuzi na nte ayite seekankata baseekankata balina gye balaga onoosoma amannya g'abafu gwe singa walil mu'minina wal mu'minati abakkiriza abasajja abakkiriza abakyala nze ne taata abitagenda bulungi ne maama ayi Allah mu mwezi guno ogw'ekitiibwa oguzitowanga mu nzito wagi watubuulira ebitagenze bulungi nkusaba onsonyiwe ebigenze obulungi ayi Allah kkiriza ompangaazi oluwangaazi olutaakole zambiiri n'asazisaamu mirimu gyange gye ntobye nagyo mu bulamu kubanga waliwo amazambi agagenda okwonoona emirimu gyaffe gye tukoze nga shiriki. Omubaka sallallahu alaihi wasallam Allah yamugamba lakad uhiya ilaika wa ila allazina min qablik obubaka buno nabussa ku baakusookawo naawe kennyini noganya mbukussaako la in ashrakta bw'onoofiira ku shiriki bw'onoofiira ku busamizi bw'onoofiira ku kkuba ebitabo la in ashrakta bw'onoofa nga teweenenyeza shiriki bw'onoofa nga teweenenyeza bitabo by'okuba la yahbatanna amaluka emirimu gyeno ngenda gisazaamu wala takunanna min alkhasirin ojja kubeera mu bantu abagenda okuba ku loosi. Saba Allah atuwangaze nga bwe tumusaba atukumira emirimu gyaffe tuleke okukola ebinaagitta. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahimu bw'amala okuzimba Kaaba ne mutabani we Ismaili mu nzimba gye bagizimbamu edduwa gye baasaba Allah kukkiriza kye bakoze. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ayi Allah kkiriza otulagidde okukola tukoze naye tutusubira ntukoze mu bujjuvu alkamalu lillah. Gwe talina nsobi gwe takola bikyamu bye tukoze ebikyamu ekkiriza. Allah jalla jalaalu wa kisa kingi nnyo eri abaddu be amanyi obunafu bwaffe n'obukendeevu bwaffe n'atuwa ebintu nga bisaamusaamu. Rabbi ghfir li wal amanyi abantu baagala nnyo ebinene ayagala edduwa eneeyita ab'ebusujju nayo kakati nno uno korona yazze temusabe tebakkiriza abantu kusukka bana leero bamuzeeyi tebaluguddeemu singa Ramadhaani egenderera singa korona agenderera Ramadhaani naabuliramu bamuzeeyi banaafuna edduwa kumwe abasaba ez'ekirindi olaba takisi yetatwala abantu kakati tuzzeeyo ku oligino omwana alajanire bakadde be edduwa eyo. Muzimuka hadisi mpitirivu ez'okusiiba mu byenjagala okukoonako nnyingi mpugamu mpuge sina ate ebisinga obungi mubimanyi twejjukanye nti singa omuntu aba yasiibye naddala nga twakatandika okusiiba mu butuufu ne yeerabira agenza okujjukira ku ssaawa awo nnyanga amaze okunywa kyayi aliriddeko n'emigaati gye aba afuluma bw'ati ne bamugaa taata Ramadhaani yaliro tewasiibye naga la ilaha illallah nalidde neddaaku naye neerabidde. Obusiraamu obwangu bwabwo bugamba nti singa omuntu oba osibye Ramadhaani man saama Ramadhaani wasibye omusajja Ramadhaani mukyala wasibye Ramadhaani fanasiya naye weerabidde fa akala walidde au shariba wanywedde
falyutimma sawma, genda maaso n'okola ki n'okusiiba kwo. bw'oba weerabidde naddala nga twakatandika mu wiiki esooka tutera okwerabira, naye kwo okwerabira Allah yakuleetera omuddu we gw'aba yagadde ddala mu butuufu fi'lan ne yeerabira nti yeerabidde seriously, n'alya n'anywa n'akkuta, oluvannyuma n'ajjukira nti nasiibye, olunaku lwo bajja ddukubalako tojja dduliwa. falyutimma sawmahu, jjuza okusiibako. fa inna allaha at'amahu wa saqaah, Allah yakuliisiza ekijjulo kiryebwako abatono ate yakunywesezza ekyo kyagabula abatono. Saba Allah nteeke mba neerabira omwaka guno ndiye mu Ramadan nsembere ku kijjulo kye, naye okwerabira ya Rabbi toyinza ga nti neerabidde kandi. Okwerabira Allah yakikuwa buwi n'akusembeza ku kijjulo kye mu ngeri y'ebyokunywa n'okulya ng'ate wasiibya ate n'olunaku n'olufuna. Tekitera kufunika buli muntu, ekyo ekijjulo kibeerako abantu batono, special meal Allah akiteekako abatono mu bakkiriza. Waliwo ajja okuva ku nsi nga takikombyeko, naye bangi Allah akibatuusaako. Ekyo abaakatandika okusiiba, bannaffe abaakasiramuka batubuuza ebibuuzo ebitera okubasumbuwa ng'ebyo. Seeka nabadde neerabidde, nalidde n'eddaaku yange, naye ate ndidde, ate nenzikutira ddala. Allah yakugabudde ebyokulya n'okunywa, lekeraawo ku ekyo ky'otegeereddeko, olunaku lwo tojja dduliwa, ate bajja kulukubalako. Ekyo kimu ku bibuuzo ebitaataganya abantu. Ekyokubiri, omubaka sallallahu alaihi wasallam atukubiriza abaasiibye, tasahharu, mulye eddaaku, fa inna fi suhuuri baraka. Waliwo lafuzo ziri bbiri, assuhuuri ne assahuuri. Assahuuri ne suhuuri, ekimu kiri ku budde time, ekirimu kiri ku kijjulo. Fa inna fi suhuuri baraka, mu mmere gy'oli eyaddaaku erimu baraka. Fa inna fi sahuuri baraka, obudde bw'oliramu ddaaku bulimu baraka. Byombi bituufu. Baraka yennyini eri mu kyolya, baraka yennyini eri mu budde bw'oliramu. Kati batukubiriza nga twasiibye tulye ku ddaaku, ate bw'oba olya leka kweriisaliisa, olage nti imaani olyako katono. Jjula emmere yo ogirye hevire nga bwewaliridde ekyemisano waabwe, oteeke enniya yakusiiba. Abantu abamu naddala bakadde baffe abakulu bakyalina okutaataaganyizibwa. Kati seeka nze atasobola kusoma nniya n'asiiba ntya? Obulwadde buli awo nabwo. Enniya alhamdulillah Mungu yatusaasira, ffe wetwakulya bakadde baffe bwe tumala okulya ddaaku, taata ng'atukulembera. Nsuubira nammwe bwe mwakula, nawaitu swawuma gadi anadai, obwo obusiraamu bwaliwooko. Naye okusoma bwe kugenze kweyongera ne kutulaga nti ne bw'oba tokyatudde naye nga guwalaze obumalirivu mu mutima, wazuukuse n'olya ddaaku, omutima gwo ne guba mumalirivu nti nja kusiiba enkya. Obumalirivu obwo yenniya, obumalirivu yenniya. Edda ffe bwe twasomwanga ebitabo bya Imam Shafi'i, naddala bye twasookerako mu primary Safinatu Najja, baatugambye enniya kyeki? Anniya qasdu shay, kwe kubeera nti oluubiridde ekintu, muqtarina bifi'lihi, bw'omala okukiruubirira mu birowoozo ate n'okikola. Wa mahalluha alqalb, enniya ebeera mu mutima. Wa talaffuzu biha sunna, bw'oba ogyatudde kiri sunna, enniya ebeera mu mutima. Ne bw'oba toyatudde, bwetyo baatusomesa. Naye ate bwe tugenze tweyongera okusoma ne batugamba wa talaffuzu biha bid'a, kasita ogiwatula okeetaabidde ogudde muki munnabbi kyataakola. So teweeraliikirira, bw'oba wasiibye oba onoosiiba, teeke kaddaakuyo ogolokoke, oleete obumalirivu mu mutima gwo nti enkyo ojja kusiiba ddala fi'lan noosiibe. Ne bw'oba toyogedde nti nja kusiiba, ne bw'oba toyogedde kasita oleete obumalirivu mu mutima n'okakasa omutima gwo nti nja kusiiba, ne bw'oba tolina by'oyogedde oba osiibye. Allah jalla jalaalu yatugondeza eddiini Busiraamu, ate n'ayagala atuwa empeera ennyingi mu kintu ekitono. Mu lunaku oba wasiibye, Allah jalla jalaalu akusasula empeera ezitamanyiddwa. Hadiisi ya Abi Hurayra radiyallahu anhu atugamba, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yagamba mu hadiisi al-Qudus, eddoboozi Allah jalla jalaalu lyennyini nga yayogera, n'agamba qala Allahu azza wa jalla,
Allah yayogera w'ekitiibwa n'ayogera ebigambo bino nga biweereza nabbi sallallahu alaihi wasallam, kullu amalin, buli mulimu, ibni adama lahu, omulimu gwonna mu busiraamu omwana Adamu gwakola omukkiriza, lahu, omulimu ogwo gugwe era amanyi n'empeera ezigulimu, kubanga batugamba alhasanatu, buli kirungi kyokola biashri amthaliha, batandikira ku 10 okikubisizaamu nekigenderera ku nyongeza ila adhaafin kathira, ila 700 dhifin ila adhaafin kathira, nekigenda nga bakwongeza okusinzira ye Allah bwalabye. Ata minimum le atandikira ku 10, gwokola kimu ye n'atandikira ku 10 okwongeza, maximum le teina nkomo, etolo ntoka ku 7 neyita nawo. Akati twabanyonyola nti bulimu omulungi bw'ogukola osasulwa kuva ku 10 ne bakubisiramu empeera, okujjako ogutamanyiddwa batandikira ku mmeka okusasula era bakoma ku mmeka okusasula, illa siyam, okujjako okusiiba. Okusiiba saayogera mpeera zaakwo eri nabbi yenna, eri muntu yenna, teri amanyi mpeera olunaku bw'olukuba wali z'ofuna bunene bwazo, naye tusuubira okuba nti ate zisinga ku zino zetumanyi. Fa innahu li, oyo kusiiba wange, kiri mutu wange, kimanyibwa nnyini kyo, nakyerekereza, saayagala kubabuulira buzito bwa lunaku lw'oba osiibye. Wa ana ajizi bihi, nze ngenda kwesasulira kye bayita kusiiba. Singa pulezidenti agamba nti buli omu bamuwe akasawo k'obuwunga n'ebijanjaalo mu kiseera kya korona, kilo 6 3 eza bijanjaalo, okujjako seekankata, oyo mumundekere, oyo wange, nze njo mweweera ekyange, sisuubira nti ayinza okumpa ekitono ku kyammwe. Kaakati ne Allah agambye emirimu gyonna mugimanyi, enfuna yaagyo kuva ku 10 mpaka, naye illa sawm, okujjako kusiiba, fa innahu li, kusiiba wange, wa ana ajizi bihi, nze njo mwesasulira. Wasiyam, n'ekiyitibwa kusiiba, junnatun, kigenda kukolera ng'engabo ekutangira obutabonerezebwa. Allah jalla jalal agenda kufuula kusiibawo ekikutangira okuyingira omuliro. Kusiiba agenda kujja mu form ey'ekintu ekikutangira. Allah agenda kukola ennaku zo ze wasiiba mu kintu ekiri material ekitakkiriza bamalayika kukutwala mu muliro. Laka siyami junna, okusiiba kugenda kukolera nga engabo ekutangira obutatuusibwako kabenje konna. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, bwe lubeera ng'olunaku omu ku mmwe nga yasazeewo alusiibe, twagala alutulongoosereza aleke okuluteekamu ebiyinza okulwonoona. Ogambanga fala yarfuth, takoleranga mu lunaku olwo eby'obukaba, atuyambe afune empeera ze twategekera abasiibi mu lunaku lwe oluli pyuwa nga talutaddeemu nziroma na mabala. Ebiyinza okukosa olunaku lw'omuntu eyasiibye bye bintu eby'obukabakaba. Fala yarfuthu, atuyambe olunaku lwe talukoleramu eby'obukaba, akume olulimi lwe, akume ebiyungo bye, kubanga eby'obukaba bingi. Eby'obukaba oyinza okusanga omukyala n'omukwata ku bbeere n'omukuba kabina n'olya, ebyo byonna nga wasiibye bikendeeza. Ettuulyo likuba mu kaveera ka sukaali akatuli ne katandika okutonnyesa empeke ze tutyalyagadde zitonye. Bw'obanga olunaku wasazeewo ddusiiba, weewale byonna eby'obuseeguseegu tobisemberera, tusobole okubeera nga naffe otuwa entandikwa y'okuwa ekintu ky'omusera. Wala yashab, tavangamu ebigambo ebikaayuukamu, kuyomba, kuvuma,
teekako ebikolwa kulwana. Omuntu eyasiibye abakkamu ng'abeera muteefu n'abakulaba ne balaba nti Ramadhaani ekikukoze nti kyekyo. Tereera tiwabaawo akuyombesa n'ovaamu ebivuma. Edda ffe nga batica baffe bakyatusomesa basheekhe mu Ramadhaani abasajja bali bagikulumizanga baali nga bakambwe nga bakuba naye mu Ramadhaani naga nti singa tebadde Ramadhaani gwe tebaatukubanga mu Ramadhaani olw'okwagala okukuma Ramadhaani zaabwe nga naffe twagala Ramadhaani eggweko tuwumuddemu ku miggo. Fala yarfuth, tuyambe tokole ebintu byonna ebikolwa eby'obuseegu. Buli kali kyemanyi kye bayita obuseegu, emanyi kye bayita obuwemu. Tuyambe toto olunaku lwo lwosiibye toluteekamu ebituli. Wala yaskhab, tovangamu ebigambo ebyokuvuma ebyokuyomba. Kaakati mbuuza, singa omusajja ntambaala nansoomooza nanzikulako olutalo nga tennasiibye, bakuwa amagezi. Fa in sabbahu ahadun, singa wabaawo omuntu yenna n'akuvuma oba n'avuma omusiibi, aw qatalahu, oba n'amulwanyisa ng'ayagala naye amuddize kyekimu, falyakul, mugambe inni saimun, olabe nsiibye, nze nasiibye. Wallahi byogere byoyagala, inni saimun, nze nasiibye, sisobola kuddamu kyokoze. Mu bikolwa okulwanyisa, mu bigambo okuvuma, mu bikolwa vwayo, mu bigambo vwayo. Inni saimun, tonzitira kisiibo kyange nasiibye. Omusibi bamwagalamu kubeera nga mwetowaze, muwulize, ali awo ekinene ennyo okukola adhikaari. Bakadde baffe mu kisiibo nga kituusa ab'edda, Allah basaasire, bajjumbiranga nnyo okusoma Qur'an awamu n'okubanga nga Qur'an yali yakongojjo. Naye nga mu Ramadhaani emizikiti ogiraba bamuzeeyi bali muli, owulira bagenda nga bwe bagwa, naye nga atambula. Ramadhaani ezze tayagala emuyiteko. Taraweehi yaffe nga tugisaaza mu ngeri ey'essanyu, weewaawo twakolerangamu olwala ebyo tutakyakola, naye wallahi nga tuli basanyufu. Tusaba Allah akkirize, tilka umma kad khalat, obuyivu bwe bwaliwo mu umma eyo yagenda, laha ma kasabat, abo balina Allah ngeri gyali babalamu. Bwe busiraamu obwaliwo nga n'abasaaza yennyini taraweehi alhamdu erimu embaliga, naye nga ffe tukunnumba nga tulina azikaali zaffe, Allahumma innaka afuuta ibula faafaana, oba lwali Luwarabu oba lwali Luganda oba Luwarabu lumenyese, naye nga tuvaamu tulina yakiini nti tusadde, era kyetusadde kyekyo kye baatulagira, era bwetyo bweri e Makka. Kati zino essimu bwe zizze n'amativi ge gatuwemudde, tulabe ng'ensala gye basala e Makka ate sisi eyaffe, ne tupima eyaffe ku yaabwe ne twewa makisi. Oba bali be batamanyi oba ffe tutamanyi, naye ebiseera ebisinga obungi tutera kwewa nga ffe tugudde. Yeye Makka tefanga na yaffe tusalenga ye Makka. Alhamdulillah kati obuyivu bwe buli obumala, abaana basomye, abaana bagenzeeko mu siza Barabu ne bakomawo ne batukyusa. Sheekh yabanga amanyi alhamdu, ate nayo nga yambaliga, ate yabasinga okumanya, wamma n'avuga eggadi nga aya muwulira wala dhalin eziri awo wakati mukoma ku bisimi, naye nga ate munyumirwa muli mu ibada yamu, ne mumala kusoma zikiri zammwe ne muzimala n'abanuyiriza ne musuulayo enkya ne musiiba ne mwongera olulala. Bwe butyo obusiraamu tuzze bujja bukula bukuzi, obusiraamu bujja bukula bukuzi. Ngana amasimu bwogalaba ge tulina gazze gakula, ffe tuviiridde mu ssomero ng'essimu yenka n'akamooli, ng'omuntu obulaba agikutte bwati nga wabbeeyi ku kitundu aliko omu, nga mu matawuni temuli maduuka g'amasimu. Amasimu gazze gakula ne tudda ku bubiriiti, kati tuli busikuraki, kati ebintu bintu kikula, ne busiraamu bwawana ate bwakeerewa nnyo kuba olulimi lwakalubirira nnyo bamuzeeyi baffe. Woteekako ne society ng'ejerega abasomyi obusiraamu, kati bamuzeeyi baffe ne beewaayo ne bagamba oba abaana baffe babajerega bali bulwa kye balya, kabagende basome obusiraamu. Omusajja oyo eyeewaayo n'awaayo omwana we asome obusiraamu obusinga ku bubwe, ategere obusiraamu akomewo abusomese banne. Omusajja oyo teyepankirwako, kubanga baali mu kiseera we bajeregeranga abasiraamu nga twambala bakatema mbidde, tusula maka g'abamaseeka, bamaseeka batulimisa, bamaseeka batumonyaabonya, naye nga ne bwogamba kirawo nti tulima agandirima, noga kirawo tetulya agamba nti mubeereeyo.
baseeka bakitaffe bajjajjaffe abalina obumalirivu tusaba Allah abasasule mu nsonga eyo. Nesaawa eno bagamba omwana w'omutwale mu kisulo nga asome eddiini nga tayoza tasaawa bumasini bwe busaawa tayoza bamwoleza bwoleza masanyalaze ge gaaka agataaliwo edda ebibiina birimu seminti twasiganga busa amabaati lyabanga ssubi naye nga bamuzeeyi batutwalayo kati yeffe product eziriwo naye olwaleero ebintu byonna abaana basomera masomero galinga university z'ebweru naye awamu n'ekyo omwana omufiirizza omwana oyo omufiirizza buli mwana Allah gwe yateeka ku nsi kuno alina kapasite ekwata Qur'an naye omuzadde we yasalawo nti owange tajja kukwata Qur'an owange ajja gikwata muzadde gwe osalyawo noga nti owange omwana tajja kukwata Qur'an omulala n'agamba owange ajja kugikwata omuzadde gwe osalirawo omwana naye buli mwana ali ku nsi kuno asobola okukwata Qur'an ekyo Allah yakibawanga ekirawo kyabwe abazadde ne bakibatemayo fa in sabahu ahadun aw qatalahu ku by'olulimi oli bwakuvuma tomuddamu mu bikolwa oli bwayagala okulwanyisa tomuddamu falyakul mugambe inni swaimun munnange nasiibye sijja kukola byoyagala bijja kunona olunaku lwange walladhi nafsi muhammadi biyadihi ndayidde oyo Allah alina omwoyo gwa Muhammadi mu mukono gwe eyali ndayira ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'alayira nnyo Allah alina omwoyo gwe mu mukono gwe omwoyo gwa Muhammadi oguli mu mukono gwa Allah la khalufun wani yawandika la khulufun olusu omuntu waba yasibye mu kamwa ke muvaamu akawoowo akatali kalungi ketuyita olusu nti olusu famisaimin oluva mu kamwa k'omusiibi mu mpulira gy'oluwuliramu nga si nnungi atyabu inda Allahi ewa Allah lulungi nnyo min rihi lmiski okusinga akawoowo ka miski edda Abuwarabu ekigambo miski nga tolina bw'okyogera oba omazeyo ekiyitibwa obuwoowo bw'ensi eno misk ke kawoowo Abawarabu ke baali bamanyi akasembayo okubirwako ekifaananyi ky'obuwoowo nti akawoowo oba olusu oluva mu kamwa k'omuntu eyasiibye eri Allah atyabu inda Allahi min rihi lmiski luwonya bulungi okusinga akawoowo ka miski lisaimi omuntu asiiba farhatani yafrahuhuma ayina amasanyu abiri gasanyukirako oba wasanyukira omusiibi Allah amutunulira nga ayina amasanyu ga bika bibiri essanyu number 1 idha aftara fariha bifitrihi bw'aba asiibulukuka ekituufu kiri nti asanyuka mu ssaawa ye ey'okusiibulukuka ffenna tweteekateeka okusiibulukuka omusiibi asanyuka mu ssaawa y'okusiibulukuka tayagala mutaataganya tayagala kimusumbuwa ali mu ssanyu Allah lyakakasa nti alifuna ate ne essanyu ly'okusiibulukuka nga Ramadani yonna eweddeko yidi tulina essanyu lino erya buli lunaku tetuba n'essanyu erya yidi akagoye akapya akaagala akambale kagaana buganyi esepiki erina okufuna ku nva ez'enjawulo zigaana buganyi efumba erina okufuna ku kaceere kagaana buganyi lwaki ebyo byonna farha essanyu yafrahuhuma ayina amasanyu gajaganya nago inda fitrihi wali mu ssaawa y'okusiibuluka okwa buli lunaku oba mu ssaawa y'okusiibuluka okwa idi ogenda okumulabanga ne takbiira akuba Allahu akbar ng'essanyu mu mutima awulira aweereza mukama we mu bukakafu bw'okumuweereza ekkatala alimaze wa idha laqiya rabbahu essanyu namba 2 lyagenda okusanyuka dde kabusa olunaku lwalisisinkana mukama we oyo gwe yasiiba ku lulwe idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi bw'alisisinkana mukama we aligenda kusanyuka n'ekisiibo kye bwino tumuyina oyo atukakasa nti essanyu ibaada nnyingi omuntu zakola ku nsi wano hijja swala naye mu mpagi ekoonebwako nti bw'olisisinkana Allah oli kuba enduulu n'ojaganya kusiiba nti omuntu eyasiiba olunaku lwalisinkana mukama we
yagamba wa antasuumu wadde mbakkiriza okulya naye singa musiibye khairul lakum obulungi buli awo in kuntum ta'lamun singa mubadde mumanyi idha laqiya rabbahu fariha essanyu abasiibire bali banalyo mu kusisinkana Allah yensonga lwaki atulemerako ti ne bw'oba mulwadde nga soli muyi oli ku safaari etakukosa yadde nakukkiriza okulya wa antasuumu naye singa musiiba khairul lakum obulungi buli awo in kuntum ta'lamun singa mukimanyi. Ekitundu kya aya ekyo bw'okigattako ekitundu kya hadisi ekitundu ky'essanyu wa idha laqiya rabbahu bw'alisisinkana mukama we fariha bisawmihi aligenda kusanyuka ibada zonna endala alizireka n'agamba kusiiba okinkoledde kubanga ku lunaku olwo Allah agenda nakutuwa ekijjula abasiibi n'agamba kulu washrabu hanian mulye munywe hanian nga mweyozaayoza atahania kitegeeza okwozaayoza. Ani akwozaayoza? Ani akugamba nti lya nywa nga ensonga papasire kweyozaayoza bima aslaftum fil ayami alkhaliya waliwo ennaku z'oku dduniya ze mwamisinga okulya n'okunywa njagala muziryemu muzinywemu wano. Kijjulo ki Allah kyakuyitako yosobola okirya akate n'avaawo n'akubonereza gwe bayise ku kijjulo kulu washrabu hanian mulye munywe nga mweyozaayoza. Lwaki? bima aslaftum fil ayami alkhaliya waliwo ennaku ku nsi ze mwali muteekwa okulya n'embagaano okulya, waliwo ennaku ku nsi ze mwali muteekwa okunywa n'embagaano okunywa. Mugende mulye emmere yammwe yiyo, mugende munywe kimu kabonero akakulagana n'ebisigadde malembe. Tusaba Allah atuwe okusiiba. Wa hadha lafdhu rawahu al-Bukhari, eno riwaya ya Bukhari. Wa amma inda Muslim agawa fi riwayatin lahu, era Bukhari ayinayo enjogera endala ng'ekkatiriza hadisi eyo. Allah agenda kwewuunya olunaku lw'enkomerero omuntu eyaleka emmere ye n'aleka omukyala ng'amenyina ate muvubuka. Era wano wempeera abavubuka amagezi, oba waakawasa oba okyalimu embavu nga bano bato bange, oba wasiibye evva ewaka onodde ekiro, genda mu mizikiti. Twalabanga bakadde baffe nga bagwa mu mizikiti eyo olw'ebyokwerinda. Allah aga ekyo kankikomyawo. Allah agambye nti ekinneewunyisa ye mwana Adamu okulaga obuwulize bw'okulya, ye mwana Adamu okulaga obuwulize ku kumugaana okunywa, ye mwana Adamu okumujja ku mukazi we nga waali nga yali waddembe okikola singa teyali mukkiriza namaddala. N'agamba yaturuku ta'amahu, omuntu yaleka emmere ye. Va kufa abatalina ssente, va kufa abalya ebikalu bitaakye. Omusajja aleka enkoko n'omuceere nga ssente aziina n'aziyitako. Oyinza okuleka akawunga n'ebijanjalo nga tesibisiike, ng'obezoga nti asiibye ate era kansiibire eddala kuba abifaanagana. Naye gwe yaturuku ta'amahu, omugagga walese emmereyo, omwavu walese akawungako akaliko n'ebijanjalo ng'ate obyagala enjala ekuluma. Washarabahu, n'oleka obuugi bwo, n'oleka ebyokunywa byo, amataago. Washahwatahu, n'oleka mukyalawo, min ajili, ng'ebyo obireka because of me, for my sake. Ekyo obirese ku lwange. N'oleka omuntu byasinga okwagala. Mbadde omuntu ayagala okulya, mbadde omuntu ayagala okunywa, mbadde omuntu ayagala abakyala, n'obireka min ajili ku lwange. Olw'okubanza nakulagira mbakakasa siyamu li, okusiiba kwange mukundekere, wa ana ajizi bihi, nze nja kusasula, mujja kulaba amasasula. Kati omuntu oyinza otya okutegeera eddoboozi eryo mu Luganda n'ofiirwa Allah atwepikira olw'okusiiba nze nja okukusasula. Emirimu egisigadde alhasanatu ekirungi bi ashri amthaliha, mukimanyi nti nkisasula bwe ntyo 1 ku 10. Wa fi riwayatin li Muslimin, enjogera ya Imamu Muslim,
kullu amalin buli mulimu ibni adama gwakola yudhaafu gukubisibwamu mu masasula. Alhasanatu ekirungi bw'okikutula n'okikuba wali bi ashri amthaliha tutandikira kukuwamu ebikifaanana 10 ila 700 dhifin paka kunyongeza 700. Qala ta'ala, Allah agambye illa sawmu okujjako okusiiba fa innahu li okukwange wa ana ajizi bihi nze njo kwesasulira. Yada'u shahwatahu omuntu aleka mukyala we wa ta'amahu n'aleka emmere ye min ajiri kulwange ajja kundaba amasasula mulinze nja kumusasula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah agenda kuba akakase nawe kakase ndala mbutuufu nsiimye. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah akwepikira nti nja kuwa nkuwe nkupokere paka lw'onoosiima. Ate Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah takola ki tayawukana na kyalaganyisizza. Lisaimi farhatani, tukirabye nti omusiibi wa masanyu abiri. Farhatun essanyu nnambeemu inda fitrihi mu kusiibuluka kwe kwa lunaku oba okwa Idi. Farhatun essanyu eddala inda liqa'i rabbihi, waalisisinkana mukama wawe. Wala khulufu akasu fihi akamulimu ke muwulira mukamwa kwe atyabu kalungi nnyo inda Allahi eri Allah min rihi lmiski okusinga akawowo ka miski. Tusaba Allah atuwe omwezi gwa Ramadhani gutusangewo gwonna, gutuwe tusobole atuwe obusobozi obukusiiba, tusobole okwongera ku akawunti y'emirimu gyaffe. Tusaba Allah jalla jalaalu atuwe obusobozi obukusiiba, atakkirize ate atutaase ekikolwa kyonna ekisobola okwonoona emirimu gyaffe nga shiriki gwe yeewerera nti talisonyiwa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah yeewera nti tagenda kusonyiwa musamize, tagenda kusonyiwa mukubi wa kitawo. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, galiba yagadde alisonyiwa ekitali ekyo ebisigadde. Bino ebirala amazambi agasigadde kubanga tegaliimu kumwaŋŋanga kusoomooza tawhiidi wahdaniyati. Tusaba Allah akuba emirimu gyaffe gyakkiriza gyonna tumusaba agikkiriza.